fissaawo akadde ne mutulaba ekyo tukitwala nga si kya bulijjo tukitwala nga kya muwendo mwe bali okutuwa obudde bwammwe olunaku lwa leero era tumaniriza ku pulogulaamu yaffe obulamu oba health issues pulogulaamu eno ng'ekwata ku mibiri gyaffe n'ebyo ebitwetoolodde endwadde ezituluma engeri y'okuzigemamu okuzijjanjabamu neddi lwe tulina okulaba omusawo nga tufunye obubonero obw'enjawulo naku olwayo nga sinatandika njaga kwebaza abasumba bange olw'obudde buno bwe batuwa olwa pulojekiti eno kwatusuubira nti egenda kukyusa obulamu bw'abantu si munda mwokka wabula ne kungulu era nga tubaza mukama ku lw'ekyo kye yabalaga olwa visioni eno kuba tusuubira nti egenda kubaako kyekola ku bwakabaka bwa katonda era njagala okwebaza buli muntu kinnoomu eyeewaddeyo n'afissa akadde n'alikinga n'asharinga oba n'akumentinga ku pulogulaamu zaffe pulogulaamu eno abantu babuuza ebibuuzo bingi abasinga babibuuza outside this bibuuza nga tuvudde ku mpewo abamu tubibazeemu ku namba eyo gye twabateerako eri ku sikuriini yammwe mujja giraba abala babiwuliza kuno tewali buzibu bugezaako tubuuza tujja kunnyonnyola buli kimu ekisoboka ekitasoboka tujja kulinkinga n'abakugu bakunnyonnyole tulabe nga tuyambibwa tulabe nga ffenna tetusigala kyekimu n'olunaku olwaleero nzize ne pulogulaamu eno ku lwa bannanga abasawo abalala abataliiwo naye nga ffenna tuli bumu nsaba muteeke y'amatu tubeeko kye tuyiga likinga sharinga yita mukwano gwo oba omuweereze osharinga asobole okuba ng'afuna ebigenda okuva mu pulogulaamu ya leero pulogulaamu eno nno ekutuusibwako Big God TV in association with Big God Church International Revival Turkey. We also partner with Raising Hope International Friends. Our Raising Hope International Friends basangibwa Kamwokya. Bakola kuba ba running a project ezirimu abaana naddala abaana abalina obulwadde buno obwa sickle cell. Bw'oba olina ekibuuzo oba oyagala okufuna obuyambi oba okubudwabudwa Raising Hope International, Raising Hope International Friends bali Kamwokyawo basobola okubatuukirira ne babaako engeri gye bakuyambamu kubanga bagezaako creating awareness about this disease ku namba kuyinza okubafunira eri 0 eri +256 756 84 31 47 giddam +256 756 84 31 47 osobola okugezaako ennamba eyo omwami enaaba agikutte yenna ojja kumunnyonnyola ajja kukulagirawo osobola okubasanga n'engeri gy'osobola okuyambibwako still in this program we are partnering with Beautiful Exchange Uganda. Beautiful Exchange Uganda, they are online dealers bakolamu kids clothes ne women's clothes bw'oba olina kyoyagala osobola okubakontaktinga engoye ennungi zebatambuza n'ebirala bya online bye basobola okuyamba mu business dealings nabo era osobola okubafuna ku namba eri +256 77 85 43 002 giddamu eri +256 778 54 3002 okay. Tugenda mu maaso ne bitwakuma last week twali twogera ku ringworm twayogera ebintu bingi ebikwatagana ne ringworm wiiki ewedde ebibuzibala byabuuzibwa nabagamba ebigambo ebimu tugenda binnyonnyola mu lulimi olungereza ababitegeera mu luganda musobola otuyamba ne musindika mu messages tusobole okubivuunulira abantu abamu naye bwe ekigambo kino bwe mba nkyogedde gwoba osobola okikwata gw'olaba akabonero akakyefaananyiriza bw'ogenda omusawo ŋŋamba nsuubira nga ayina kino naye nyambaako ate tulemera ku musawo nga kukwate diagonosis endala kubanga ebintu bino bikyuka obubonero butera okufaanagana naye ate ebirwadde bigeraki bikyuka so twesiga abasawo bwe tuba tugenzeeyo nabagamba mufuba okulaba nga mufuna tests nungi wadde twabanga ezoonoona nti yi musawo alaba ekintu kifaanagana kukati era tujja kutuukako akanyumiru mbalage lwaki ringworm bwe bulwadde obwandibadde obwangu okukola ki okudiagonizinga oba okufuna okugamba omuntu nti ringworm yekuuma
naye ate bulina obulwadde obulala bwe bufaanana bwawo eczema then psoriasis. These diseases tend to have similarities. Era bw'otuuka gwe n'obeera awo n'obigamba nti kirabika kino oluusi oyinza okubeera omukyama ate ng'obulwadde buli obulala obutali lwingwamu obw'eddagala zino antifungals eza lwingwamu bujja kubikako obulwadde buno bubeere ng'obuwona ate wansi nga bukola ki bufuuka bwa bulabe eri obulamu bwo. So tugezeeko nnyo okulaba nga tulina amalwaliro buli lw'ofunamu enkenyera oba ekintu ky'otategeera mu bulamu bwo tufube nnyo okulaba nga tugenda ku mamalwaliro tulaba abakugu bagezeeko tuwa professional help kwa baasoma kutuyamba tebaliwo okwejalabya. Ekyo njagala tukiteeke mu bwongo nti emprogramu tugikola naye ate tetugamba osigale waka wala tugezaako okuleeta awareness nti bw'olaba ekintu ekitali kya bulijjo ku mubiri gwo osobola okugenda mu ddwaliro n'olaba omusawo. Bw'olaba omusawo n'omunnyonnyola okusinziira ku byizza olaba omusawo yajja kusinziira olwagambe tukole test ABCD bwe mumala okukola test eyo n'olaba nga mukola ki ng'afuna eddagala okusinziira ku buwuka bw'anaaba alabye mu musaayi gwo oba mu bubiibwo oba mu musulo gwo oba kyonna ky'anaaba akuggyeeko okutwala okukebera. So njagala nnyo ekyo kibeere mu bwongo bwaffe nti tuyambagane n'abasawo nga bw'owulira engombe egamba nti yamba poliisi poliisi ekuyambe n'abasawo nabo beetaaga okuyambibwa kwaliwo ebintu ebimu ebitajja kulabika naye ate ggwe ng'obirabika oyinza okujja mu ddwaliro n'ogamba nti n'otaŋŋamba nti obadde oddukana naye ate ng'okimanyi oba n'otuuka nga kulekeddaawo naye ngaate kabonero kakulu okusinziira ku ki kyengenda okusaba owaalaabwe akebere. So byonna ebiba bituuseewo mu bulamu tufube obinnyonnyola abasawo abasawo kwajja okusinziira okumanya testi ki entuufu gy'aba alina okukola naawe obutakwonoonera ssente kuba bw'olekayo ebintu ebimu omusawo ajja kugamba abatestinga ekimu ate nga si kyekikuluma kubanga olina obubonero bw'oleseeyo obwandi buyambye okugamba nti mufu ky'okutestinga kino katestinga kino okusinziira ku ABCD byozombuulira. So tugezeeko okukwatagana tuyambe abasawo n'abasawo batuyambe. Olwaleero last week twetumaliza olwingwamu netunnyonnyola olwingwamu bwetandika egezaako okufuuminga ebintu bibeera nga rings bolaba abaana nga balina skin infection naye nga efuuminga ekintu kikola nga omugo kyetooloola kivula era erinnya bwe lyava lwingwamu. Naye ekibeewuunyisa lwingwamu teri caused by worms abantu abamu balina ekirowoozo ekyo era busanga abantu ng'agamba ngula ddagala lyabyuka nti lwaki ti omwana alina lwingwamu munaye lwingwamu teri caused by worms that is the true fact era abakikola bambi atleast abaana mbatwala eri omusawo omusawo akuwa eddagala okusinga gwe okwetumiikiriza n'omuumaanyi eddagala eritali tuufu abaana bwe baba bato kwabe basinga okubeera ne chances nyingi ez'ofuna obulwadde obwo naye ekibumba kyabwe oba ogenda kinafu bakuba eddagala no libeera secreted in the liver so gy'okumumuwa eddagala oba onafuya ekibumba kye n'omubiri gwe oba okuteeka ku buzibu obutagambika. So nga bwe mbadde mmanyiwa nti lwingwamu ebeera easy era omusawo otuukayo n'agikugamba kuba ye weekola omugwa omwetoloovu bweti bwekola kibanga kipaapi naye nga wakati kiringa ekikalukalu bwe kiba ku mutwe kivaamu enviiri n'okiraba nga bwekibeera ekiguuna naye yes osobola okugenda n'ogula over the counter medicine zizino tugamba n'ogenda n'ogula YouTube n'ogulayo kurimu n'okola ki birungi nnyo naye kiba kirungi nnyo n'ofuna medical expert n'akuyamba ebintu bino ebisinga tubigula lwa mikwano gyaffe naye omukugu ate ye aba asinga ku mukwano gwe kwetagenda kugamba okusinziira ku kyeyawulidde oba kye baamuwa oba ajja kuwa okusinziirako ekyo ky'asuubira ekisobola okuyamba n'obukugu bw'aba alina. So kati ekirala kye mbagamba nti lwingwamu lwaki afuuka muzibu nti bw'olaba abantu abalina eczema ne lwingwamu they tend to manifest the same signs. Signs zino zifaanaganamuko nti lwingwamu ne eczema tebifaanana nti omuntu oba omulabe bulabi bw'otyo omulengerera eri binza otafaana naye bwoba oba ku examination omusawo asobola obbyawula naye ate kati gwali wakatosobola nti birukinga almost the same they are not the same but they may look almost the same in some cases nga bitunulanga ebyagala okufaanagana. So kati bwogende bwali medical expert asobola okunyonya n'agamba nti bino ringworm no eczema kubanga omuntu alina ringworm atera okubeera ne patches era zifaanana ab'eczema nabo bafuna bu patches. Omuntu alina ringworm tebalina abalina ringworm balina clearing nga bwe gugambye ekiguuna nti
obuviri obuliwo kati nka kugeze kukiguna nti obuviri obuliwo buba buvaawo bukutuka ne buvaawo nati bwobeera oli alina eczema kugundi tewali drying wakati mu eczema it doesn't centris tewabeerawo center yayo tebeera manifested nga bwolaba muti mu ringworm tewali gundi ki no centering wal the ringworm eina centering kati wetugenda ku waliwo bwe tuyita pusi obubeera nga buzimba kuki kukiguuna sorry ku ringworm eina obuzimba obuzimba obwo tebuli mu eczema obuzimba buno nga bwonoola bantu bwekikola ekipaapi nga kyetudde bwe kiti obuzimba buno busobola okubeera ku mabbali bwe buti naye ng'obuzimba obwo oluusi buvaamu mazzi oluusi buvaamu masira so bino ebintu musawo yasobola binnyonnyola asobola bikunnyonnyola nnyo nnyo kubanga n'ebigambo ebikozesa mu lulimi olw'ekinnansi oluusi bifuuka bizibu ate abantu bava mu bikundi eby'enjawulo naye nga ekisinga obukulu kiri nti bw'ofuna ekintu ky'otategeera ku mubiri gwo fuba okulaba ng'ogenda okulaba omusawo endwadde zino ekizibu ekiziriko naddala eza infections zitera okubeera n'ebintu ebifaanagana nti obubonero butera okugezaako okufaanagana naye era nga bwebwogera nti okufaanagana si luganda ebintu ebimu tebifaanana nga kibiri ebintu ebimu bikyuka okusinziira wawooli okusinziira biki by'okozesezza so tubeere kini eri obulamu bwaffe kati leero leero ekikulu kye mbadde njagala twogereko mbadde njagala twogere ku parasitic infections kuba twogeddeko ku ringworms twogedde candida ebyo twabironda mu fungi infections twasooka netwogera ku bacterial infection twogera ku fungal infections katwagala twogere ku parasitic infections fungal infections just twalonzeemu ebintu bibiri ebisinga okubeera ku mwe naye nga waliwo endwadde endala era woba olina kyoyagala ozimanyaako tesobola zimalayo zonna kuzoogerako naye wetunaba tufunye akadde tusobola okwongerezaako naye twali twagala soke tumaleyo infections tukwate ku bintu ebirala kwaliwo bintu bingi ebibaninga abantu bye baagala twogereko naye tujja kuba tukomyawo ebintu ebimu okusinziira ku bwetaavu n'oli bwana abayagadde okumanya so kati mu fungal infections tutunudde ku candida then tutunuulira ne ku ringworm kati leero twagala tutunule ku parasitic infection zino parasitic infections ziri common mu bantu bonna era emyaka gyonna era nga parasitic infections zibeera caused by obuwuka oba parasites obubeera ku ngulu oba mibiri gyaffe parasitic infections zifunibwa okusinziira wawooli kwasobola okubeera okuva ku mubiri gwo oba zisobola okubeera contracted through the skin nga ziyita mu skin yo oba zisobola contracted through the mouth ng'oli ebintu ebiriko obuwuka tugenda zitematema kubanga ziyina ebintu ebyenjawulo bitwetaaga okuzimanyaako parasitic infections ziri common naye abantu bazi disregardinga n'ate nga wozitumya ze zimu ku zisinga okutta abantu naddala mu tropics mu bifo ebibeeramu ebibirabira ebibeeramu amazzi biki parasitic infections ziba nyingi nnyo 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 kubanga abaana abato boolabaawo n'abantu abakulu kw abantu abakulu bagenda ne bawuga obuuka obwo obumu buleeta infections zino buli mu mazzi buli mu bidiba ebyo buli mu binaabiro gye tunaabira buli mu ttaka kugamba guli ku bisolo busobola okusangibwa buli wamu obuuka obwo obukola ki obuleeta ebyo ebiki obuleeta ebirwadde ebyo byetuyita parasitic infections so kati leero ddala tutunuulire ku zino parasites nikugambye obuuka buno busobola okubeera ku mubiri gwo oba munda kungulu oba munda oba ne buleetebwa ne buteebwa ku sikiini yo ne buyingira sikiini bwefunako akasale oba bwefunawo okuba nti nnyo waliwo okwasamu oba ekiwundu so njagala ebintu ebyo tubikwate tugende mpolampola tuzimbe parasitic infections mbagambe ebyokulabirako ebitonotono nga tetunagenda wala waliwo buno obuwuka bwetwogerako bana abantu abasanga abaana nga olina ringworm n'osanga ngaamugulira ddi w'amazzi ringworm tezikozingibwa ligundi tezikozingibwa biwuka bya mu lubuto era abantu bangi bakikola naye ng'ebeera nsobe
Bingwam tujogeddeko abataagira abamu mugende mulabe ku pulogulaamu yaffe eyaggwa. Osobola okusindika ebibuuzo ku nnamba eyiri ku sikuliini yo ne twongera ne tukunnyonnyola. Naye njagala tweyongere mu maaso ne parasitic infection. Mbadde mbagamba nti ebiwuka obwolabo bw'omu lubuto, roundworms, hookworms, zonna examples z'ebiwuka obw'omu lubuto obuli part of the parasite section. Parasites zino zisobola okubeera ezo worms, then zisobola okubeera parasites endala nga zireetebwa vectors. Nga bw'olaba ensiri yeetikka obuwuka obuleeta ki? Omusujja. So tugenda bimenya mpola mpola, tugende tulabe nga tufuna ekyokuddibwamu ku bino bye tukuba tukola ki? Kye tuggyamu mu pulogulaamu ya leero. Parasitic infections tukugambye nti ezisinga okuba obukulu, ezisinga okubeeyo obuzibu naddala mu nsi ezikyakulu oba mu nsi ezibeeramu ebibirabira, amazzi na biki, gulabika musujja gwa nsiri kubanga ogusinga okutta abaana abato, abakyala ab'embuto n'abantu abatalina bintu ebyo, abatali mu kategori ziri ebbiri. Gutira ddala abantu bangi nnyo mu nsi yonna, naddala mu bifo ebyo ebirimu ebibirabira, ebirimu between tropics and subtropic areas of the subtropic regions, mubeeramu naddala obuti omusujja ogwo ogw'ensiri. Waliwo trichomoniasis and then giardiasis and toxoplasmosis. Toxoplasmosis aleetebwa bubi bwa pusi wezifuluma ebweru, naddala abantu abalunda ebisolo. Pusi wezifuluma ebweru zisobola okufuna obuwuka ne buzitambulirako, bwe zibutambulirako ne bubeera infected, bwe bufuluma obubi omuntu naddala omukyala ow'olubuto n'abaana abato babeera so affected by this infection which is toxoplasmosis. Naye tujja jjogerako mu maaso mbulambulukufu. Kati tugenda kutandika ne trichomoniasis. Ebigambo mu Luganda simanyi na ngeri gye tusobola binyonnyolamu, naye akimanyi mu Luganda abasawo abali tusobola okukiwulira n'okitunnyonnyola, then ne tukinnyonnyola abantu abalala. Abantu abatwegasseeko mbeebaza, ndaba Juli Namata, ebirogoologo kukuba buli kiseera biva ku ki? Samba Maureen mwebale kulaba, n'abalala mwenna abaliko mwebale kubeerako. Erisa Manson, Treasure Sassy, Esther Ebiachu, John Prosper, mwenna mwebale kubanga mwekuumiddeko. Abanyuma omulala Begumisa Francis Nasuna Penina, mwebale kuba nti n'omukyala bane mukulu Kalima Godfrey, mukama akuwomukisa. Kale tukyagenda mu maaso, awo mpitiddewo buyitizi. Mbadde nebaza bano bambi abeekuumiddeko, bambi mulaikinge, mushaalinge. This content is important kuba etuyambako. Kikuyamba okusala ku bisale by'eddwaliro oba ebisale by'okwejjanjaba kitya? Ogenda kwebuuza kinyamba kitya nga ngenda kusasa omusawo? Yes, ogenda kusasa omusawo naye togenda kumala ssente zo ng'ogula obudagaladagala, ofunyewo enkenyera mu mubiri, n'ojja kugenda direct mu ddwaliro bakukebere, ogule eddagala ly'omuntu ligenda kujjanjaba ekyo kyennyini ekikuluma. Oba savings dan okusooka okwetoola n'ogula then ku nkomerero n'obuuka bufuuse resistant ate n'ogenda onoonya omusawo nga bambi takyasobola nakukuyamba. Yes, oluusi ng'asobola okuyamba naye ate nga treatment efuuse expensive kuba bagenda kwosa eddagala erigenda okugamba okumasikinga bino byonna ebyo byewasooka okukozesa ne bireeta resistance mu mubiri gwo. So ne musumba waffe naye atweyunzeeko, mwebale kutwegattako musumba Viola Daniels. Nali mbyuma kwebaza, webale nnyo mukama akuwomukisa, ng'anyi okumwogera erinnya naye webale kutuula mu kifo ekyo ssebo. Katukyagenda mu maaso, mbadde mbagamba endwadde ezigezaako okuleetebwa infringing parasites. Parasites nkugambye obuwuka obubeera ku mubiri oba munda mu mubiri naye ne butandika okuleeta ki? Endwadde. Obuwuka buno buba bufiidinga ku ggwe, tebutera kukola mmere yaabwe naye bufiidinga ku ggwe wennyini. Tebuba buyingidde mu lubuto, bufiidinga ku mmere gy'olya nabwo kwe bulya, bweba buli ku skini era bufiidinga ku mmere gy'olya, ku bintu ebifuluma mu mubiri gwo. Kugamba bwote gwekolera yaabwe wabula
bufiginga ku ggwe wennyini buli kimu ky'okozesa mu kifo ekyo bwuba butudde kweba bufiidinga. So bwebuka yingeri gye nsobola okunyonyeramu parasite mu ngeri ennyangu. Nabagambye twayogwawo trichomonas yo eno STI oba sexually transmitted infection. Infection eno eva mu kwegatta abantu abazitera ogifuna, naye ekizibu kyayo tetera kubeera na bubonero. Titera kubeera na bubonero. Wabula mu biseera ebimu oyinza okubeerawo okusiibwa, okumyukirira, okuba nti towulira mirembe, owulira ng'okwokerera si kwokerera, ate oluusi osobofunawo ne discharge nga tetegeerekeka. Discharge eno eteekwa okubeera yellowish ng'etandika okuba mwerimu colorless mucus like fluid erinnomo, then nebeera ng'eri yellowish, oluusi erina funny smell nga tetegeerekeka. That is trichomonas. Bwetyo bwe presenting. That is one of the examples of these parasitic infections. Then tulinawo giardiasis esobola okuleeta kubeera naye ejja kupresentinga n'ebintu nga diarrhea, okuddukana, okufuna gas, bloating gas mu lubuto, osobola okubeeramu ne upset stomach kasi olubuto olubeera ng'olukola ki, olukuluma, terukuluma, luli awo terutegeerekeka. Osobola bw'ogenda okufuluma, obubi bw'ofuluma bubeera ng'obulimu buto buto, si bukwafu nti nno bugumu nga bulina okukwata essigama nti kiddukano, naye nga bulinga obuliko lubuto buto bwe buto bulina engeri gye buba bujjamu. Then osobola okufuna dehydration kwa diarrhea eno bw'ejjawo ekuleetera okuba ng'oluuzinga amazzi mangi, n'oba nga amazzi gakendeera mu mubiri, oba owulira oluusi n'ennyontayonta, oba olina gwe tuyita obulwadde bwe tuyita giardiasis. That is the other type of parasitic infection. Then etubeerawo ne cryptosporidiosis. Buno bwo busobola okuleetera stomach cramps, busobola okutuleetera okulumizibwa mu lubuto, n'okwo abakyala bye batera mbe bamanyi cramps, obuto luba lukunyoola, bulina engeri gye luba lukunyoolamu ng'olinga ayina ekintu kwe gamba ekiri munda ekikukyusa oba ekikyusa ekyenda, ate nga si ulcers, kuba abantu abamu batera okufuna ebintu ne bagamba nti nina ulcers. Ulcers tujja zoogerako nazo, zisobola okufaananyamuko naye nga si sayina ulcers. Okunyoolibwa si sayina ulcers yokka, waliwo okunyoolibwa okulala okwo. Then osobola okufuna emimu okusinduukirira abalala basesemera ddala, wabeerawo okuba nga omubiri omuntu atasobola okwogga, then abalala bafuna n'olusujjasujja. Then paka ku example eyokuna gye tugenda okusembako, kuba nabagamba yenda bawa ka example ntono, obulwadde bungi obubeera mu categories za infections zino naye tosobola kubwogerako, naye njogerako ebintu ebyangu ngu bye tusobola okutandikirako, naye nga baseline eri nti gwe olaba ky'otategeera ku mubiri, tolinda kubeera bubi, genda olaba omusawo, genda onyonyole omusawo, tubaayo ky'olekayo ku byonna by'ozoolaba, so that tufuna okujjanjabibwa, tufuna okulaba nti toba bubi ate n'abasawo tubakalubiza kutuuka mu mbeera ng'ekyogo ekikuluma tekikyasooka kukola ki, kujjanjaba. Nabanyumizaako ku keesi y'omulwadde omu atambudde wonna, naye nga n'obulwadde kati obwatuuka afuuka resistant eri eddagala lyonna. Sikalawo toxoplasmosis yene ereeta obubonero obubanga bwa ssennyiga ssennyiga, okufuna okuzimba muno okuzimba muno mu lymph nodes, osobola okufuna muscles ne ziba nga zikuluma, nga n'obulumi buno bubeerawo omwa kugamba ebbanga ddene, obeeraawo ng'owulira obulumi obutavaawo. Eyo nno nayo parasitic infection, abantu abasinga batera okubeera nayo. Najja n'abuuza banki ngenze siina kino siina ki, n'ate oluusi ne watabakebera bintu bino, naye ng'obulwadde mwe buli bungi, signs zaabwo zibeera evident, n'ate abamu tebatera kubulaba oba tebatera kubutegeera. Ky'ova olaba nti bw'ogenda mu ddwaliro at least once fiyo okulaba ng'osooka kukeberebwa n'ofuna obujjanjabi, kikola nnyo amakulu. Kati obuwuka buno bulimu ebitendera obuleeta obulwadde, obuwuka bulimu emitendera obuleeta obulwadde buno, nga bwe nkugambye tugende ku giardiasis, toxoplasmosis, cryptosporidiosis and then trichomonas. Bwino obuwuka obw'enjawulo bubuleeta tugenda buteeka mu categories ssatu. Waliwo bwe protozoa, helminths and then ectoparasites. Protozoa zo zibeera ku mubiri gwaffe era zimultiplyingira ku zo, zibeera munda mu mubiri era gye zireeta giardiasis, zezo protozoa
zibeera munda mubiri zaffe naddala mu digestive system eno oba ekindu ekikuba emmere mwe mbeera obwo obuwuka bwe bayita protozoa bwo bubeera mu ffe mwennyini era mwe bukozingira obulwadde mwe bwekubisizaamu ne bukozinga obulwadde then waliwo obuwuka obulala bwe tuyita helminths zino zibeera outside the body helminths oba tuyinza obuyita obuwuka buno obwebweru oba worms worms bwe babuyita mulimi oluzungu tubiyita biwuka naye bitera kubeera biva bweru nga bwolaba tapeworm roundworm tuli azanyidde mazzi agaddugala amazzi ge bafukamu gazanyiramu obuwuka obuva ebweru bwe tuyita helminths then tulaba ne ectoparasites zo zibeera ku skin zibeera kuno ku skin yaffe kwezirivinga era kwezifiidinga kuno nga bwolaba ensu egundi ani ebiku enkwa ensiri those are ectoparasites so ebika ebisatu ebigwa ebika by'obuwuka obusatu obutambuza obulwadde buno bwe tuyita parasitic infection kugambe waliwo obusooka mu protozoa bwo bubeera muffe munda nga bwolaba mu kyenda digestive system mwe bubeera era mwe bwekubisizaamu ne bukozinga obulwadde nga bwolaba gadiasis ogwo twayogeddeko aleeta diarrhea aleeta nausea oluusi ne vomiting aleeta ebintu ebirala bingi ne twogera ku helminths bwe buwuka bino ze tuyita worms abantu ze bamirira lubenda zo neegundi endala ez'ebiwuka olubwo bubeera wabweru wa mubiri tebubeera ku mubiri munda mubiri bubeera wabweru wa mubiri then ne tubeera ne ectoparasites zino zo zitambuzibwa bu vectors nga bwolaba ensiri tetambuza obuwuka obuleeta ti omusujja ogw'ensiri nga bwolaba nti ebiku then enkwa ebyo byonna birina obuwuka bwe obubitambuliramu kati obuwuka obubitambuliramu bwe bwe tuyita ectoparasites zo ziva bweru nga waliwo ekizikola ki ekiziyitika nekizireeta nekiziteeka ku muntu ku mubiri by either penetration nga egenda kufumitamu akagundi nga bwolaba ensiri nekukola ki nekuteekamu ako akawuka so byebyo ebika by'obuwuka obusatu obuleeta parasitic infections simanyi oba baliko bakya balina bye babuuzayo wano kansooke nkebereko amabega w'omusajja ow'amaanyi musumba sibitegedde byayogedde naye webale kubanga kwoli Benon Blessing Washington webale kubeerako msawe thanks for the program mukwana mia on my bed space watching webale kubeerako ni bano bainviting juli na mata agambi webale nnyo mukyalo mamanya nti musumba juli na mata naye ayina byaweddayogera naye sibitegedde kale tugende maaso tetwogera ku buwuka twogedde ku bulwadde byonna bagambye trichomonas gardiasis cryptosporidiosis then toxoplasmosis toxoplasmosis ne cryptosporidiosis tuyinza obutabyogerako nyo ne gardiasis ne trichomonas zendwadde ezitera okubeera common naddala trichomonas mu bakyala then ne gardiasis mu baana ne bantu abakulu babeera nayo balanga bamuyita food poisoning so tujja kumwogi tugenda mwogerako tujja mwogera tumwogereko lwaki abantu bamuyita gardiasis bamuyita food poisoning kubanga abantu abatera okutravulinga be batera okukaaba ekizibu kya food poisoning lwaki tugenda ne tulya bisalads n'olya bifruits oluusi birimu babyozeza amazzi agali contaminated oluusi gwe babikuumye obuwuka buze ne bubituulako ne buteekako obulwadde kati buli kyoli ekiyita mu lubuto kigenda ate kati obuwuka obuyingirira mu kamwa bwo bugenda bwa affectinga digestive system ne bumultiplyingira omwo ne bireeta obuzibu eri ki olubuto kyobulaba abantu alina food poisoning babeera nnyo n'obuzibu mu lubuto naye tujja kutuuka waawe kati abantu abasinga okubeera n'emikisa emingi okufuna obulwadde buno obwa parasitic infection be bantu abalina immunity eri wansi abantu nga balina obusirikale obulwanyisa endwadde nga buli wansi balina emikisa mingi nnyo okulwala ki obulwadde buno oba okufuna infections zino eziri parasitic abantu abatambula ennyo mu tropical ne subtropic parts of the world
balina omukisa mungi, ezo ensi ezirimu ebibira biki bwe batyo batera okufuna obulwadde obwo. Abantu abalina ebifo nga tebabeera n'amazzi mayonjo, ng'amazzi gaabwe tegaba mayonjo, nabo balina obuzibu obw'okukola ki? Balina emikisa mingi egy'okufuna obulwadde obwo. Kati ate n'abantu bano abawugawuga buli wasanze ekidiba, buli wasanze puulu agwambugu, nabo balina emikisa mingi olw'ensonga nti obuuka obumu buno bubeera mazzi ago, amazzi ago ag'ennyanja, ag'ebidiba, obuwuka obutera okubeeramu. Abantu abakola mu baana child care, abantu abakola mu ttaka bano nga balimi oba abakola ku ezo faamu, then n'abantu abakola mu bifo webageti bwe babeera nga babeera mu contact n'obubi obubi. Waliwo mu nsawo kye tuyita olfactory route, waliwo engeri y'okuspreadingamu obulwadde bagiyita olfactory route, naye simanyi bwesobola gikumira naye obubi oli wabukwatamu n'akwata mu kamwa, obuwuka busobola okutambulira mu bubi. Era tujja banyonyako mu maaso nti bw'ogenda mu ddwaliro, testi ezimu ze bakola ku parasitic infections bakuggyako either stool oba omusaayi, so kati obuwuka obwo busangibwa mu bubi busobola okutambulira ku ngalo, nti bw'oba oli agenze ne yeesangula obuwuka n'akoonako mu bubi bwe n'agenda n'alya buli nga takoze ekitanaabye mu ngalo, obuwuka obusobola okukola ki? Okudda mu digestive system, ate nekikola ki? Nekikompromisinga ne treatment. Ate n'abantu abo bakikola oyinza okugamba ndi ku treatment naye suuna, naye ate nga n'engeri gye weerabiriramu tujja kwogera ne ku prevention yawo mu maaso. Kwanjagala tumaleyo parasitic infection olunaku olwaleero. Kati ekirala kye mbadde nkyabagamba abantu abali risk population, abantu ababeera abalina pusi z'ebweru, zino pusi zibeera munda ne wabweru bwe zifuluma bwe zikomawo, waliwo obuwuka obukwata ku ebyo ebisolo naddala ebyawaka. Ebisolo ebyawaka bitambuza obulwadde bungi, naye lwakuba abantu batono abakimanya ate batono ababitwala okubijjanjaba, bw'olaba ng'ekisolo kyo kiyina ekintu ky'otategeera nakyo, njaka wange akantu akasembayo ka NB wali ku bisolo kwakagenda gatta wamu parasitic infections ne ringworm. Engeri gy'oyinza okulabamu obubune bw'oyinza okulabamu ekisolo ne weekengera, then osobola okitwala ku musawo. Ate ani okibadde kinnalaga obubune osobola okitwalewo omusawo once in a while, ne kiba nga kikeberebwa n'otakirinda ate kumala kulwala, kuba mu byagala naye nabyo birwala, naye ate engeri gye kitakugambe nti nno ndi mulwadde ne bisigala nga bispreadinga, weebuuza omwana taggwako buzibu, tusigala tulwala tuliwo batuni waka, naye ng'ekisolo kye kibatambuliza obulwadde awo. Ate ne mwejjanjaba ne mutakijjanjaba ne buwona ne buddamu ne muba nga muli mu saiko bwekyo, so mubeere kerafulu. Ebisolo ebyo nabyo tujja byogerako, naye nga mmaliriza awo ngenda kwogera ku bisolo bino engeri gye bigenda okukola ki, engeri gye tusobola okubikeberamu n'okubyekenneenyamu tubitwale bijjanjabibwe. Programu eno mujjukire ebeerawo buli lwa mande ssaawa 3 mpaka ssaawa 4, mande ssaawa 3 mpaka ssaawa 4. Tukeerebwamu olw'obudde olw'ensonga nti waliwo okutaataganyizibwamu okutono, naye tujja kisootinga. Then tuwakinga in partnership with Raising Hope International Friends. Raising Hope International Friends kino kibiina NGO kisangibwa Kamwokya, kiyamba ku baana okubudaabuda n'ensonga z'abaana abalina sickle cells, then ne bintu ebirala ebikwatagana n'abaana. So obwo olina obuyambi bwonna bwetaaga regarding sickle cell management, treatment, comforting, buli kimu osobola okubasanga ku nnamba eri +256 756 843147, +256 756 843147. Magita Raising Hope International Friends basangibwa Kamwokya. Bambi be, you know, oba olina ensonga yonna gy'oyagala okuyamba, are you stigmatized in your area? Waliwo engeri kuba abantu abamu buno obulwadde tebabutegeera, abantu abamu babayisanga ba outcasts, naye ng'obulwadde busobola okubeera manageable n'abantu bano tusobola okulivinga nabo. Sikoseewo mwaba tewaba program, osobola okugenda n'okebera ku Facebook page yaffe Big God Revival, waliyo program namba ekwata ku sickle cell. Actually there are like two programs. Sigamba nti wulira n'owa sickle cell ngakwata obulwadde buli genetic, so temuba atya mubayambe. So bw'ogenda ne webuuza ku baana aba Raising Hope International Friends, bajja kwongera okuwa education
about this disease no stopping the stigma mu bantu bonna abituudde abatamanyi nnyo bikwata ku sickle cell nenge gyosobola okumuavoidingamu kubanga yeetaaga just kwekebeza nga tonnaba kufuna mwana napata nawo kiba ky'amakulu nnyo nnyo oyinza okugamba ffe twesanga nepatana wange tulina omwana mulamu yes namwe kisobola okubayamba kwa yes prevalence oyinza okubanga eyasooka yali mulamu ng'addako ajja kubeera kalia addako abe mulwadde addako abeere kalia gyebiri ebyo sijja kuddamu puroguramu eyo puroguramu nnamba naye genda okebere ku Big God Revival ojja kulaba puroguramu nnamba ekwata ku sickle cells Contact Raising Hope International Friends balika mukya basobola okunyonnyolako more about sickle cell disease n'ebirala ebikwatagana n'abaana then we also partner with Beautiful Exchange Uganda Beautiful Exchange Uganda be bakuyamba ku online business that deals with kids and adults wear and other accessories business Beautiful Exchange Uganda also bafuna ku number +256 778 54 302 +256 your code ye Uganda 7785 302 beyune bajja kuyamba ku nsonga zo zoyagala ezikwatagana n'ebyengoye mu baana n'abakulu kati mbadde njagala tumalize akanyumiro kano mbadde mbanyumiddeko ku examples oba ku byokulabirako ku ndwadde zituyita parasitic infections kati tusobola okwogerako nti ziri spreading zitya kanyonyodde kamega nesimanyi bamukakutte ziri spread ekisooka okwegatta zisobola okutambulira mu trichomonas n'abagambe nti rad obutambuzi infection ya kwegatta sexually transmitted infection trichomonas soso ogifuna mu kwegatta ate ekizibu kyayo nti yoluusi teraga signs ekyo kyomukikwate wadde esobola okuleeta signs zenabanyumyoddeko oluvannyuma discharge erifane okusiiyibwa redness ebyo byonna bisobola okujja naye mukusooka eyinza okutalaga signs naye nga spread esooka kwegatta then okunywa amazzi agali contaminated amazzi gano agali contaminated tuganywa tutya oluusi oyinza obutagamba nti genda genasena amazzi mukidiba naye ogafuna otya nti nno ogenda kugula amazzi oluusi gange tugula mu buduuka eyo bagasibye mu kaveera naye nga tegali gundi ki nga tebaga treatinga obuuka n'obujja omu naddala ba travelers oba nabagambye risk population be bantu abatambulatambula ennyo ti oluusi be ba parkings ebibagwako ne batandika okugulaagula mu maduuka gye baba basanze kati bw'onywa amazzi nga gali contaminated n'obuuka osobola okufuna omuntu okubeera mu contact n'ebisolo ebirina obuwuka ebiriko obuwuka obutambuza osobola okufuna obulwadde buno bw'obeera mu bifo ebirimu ebisikosiko na biki nga mubeera mu ezo ensiri naki osobola okubifuna bw'obeera mu mazzi nga gwowugira buli mazzi g'osanze osobola okufuna obulwadde buno kye tuyita parasitic infection so ebintu bingi nnyo byetuula bw'oba olya nnyo ebibala naye nga ggwe ebibala bw'otuuka tubyoza birungi obyoza mazzi mabisi ate amazzi amabisi ago tumanyi wa gye gava tegali treated era nga galimu obuwuka osobola okubifuna otambulira mu bigere buli kaseera osobola okufuna obulwadde buno there are so many ways this disease is spread there are so many ways this infection is spread eri parasitic so mwebyo nsaba obeemu kyolondamu omanye engeri gy'osobola okukyusaamu ki embeera ezo oba engeri gy'osobola okwetangiramu obulwadde buno kuba si bulungi nnyo n'akatono kale kati tusobola bupreventinga tutya tusobola kutangira tutya obulwadde buno obulwadde buno tusobola obutangira abantu naddala abafumbo bakozesa obupiira that is safe sex abantu bafuna obupiira okwoza engalo oba okunaaba engalo regularly nga buli kaseera buli woofuluma buli bwogenda okukwata ku kintu n'onaaba engalo buli lwoba ova wuvudde n'onaaba engalo kikendeeza spread y'obulwadde si guno bwokka naye obulwadde obusinga okunaaba engalo ate especially mu bantu abakola mu bintu bino ebyokubeera nti ndi mu laabu ndi mu ddwaliro kugamba ebifo ebibeeramu abantu abangi ababeera mu kulabirira abaana nabagambibwa awo gye tuyita orofico route engeri y'okutambuzaamu obulwadde nga buva mu bubi ne bugenda paka mu kamwa ne bukkirira ne mudda mu byenda ne mukola butya so okunaaba engalo buli kaseera
okwoza fruits zituozeza n'amazzi obaosa ogafumbako well and good obaosa ogatreatinga kisingako then n'olyoka ogwozesa kuyinza okubanga ekibala tekirina buzibu amazzi gozeseza ekibala nga ge galina obusujjukira tubirya bikyaliko amazzi kati amazzi ago content teyetaaga kuba nnene obuwuka okubeeramu kuyingiramu then amazzi ago tugekenenye getwozaamu ebibala then n'abantu abali ali ebintu ku kkubo nabo mwegendeze ebintu ebyo bisinga tumumanyi gye babyoleza gye babifumbidde kikibungiddemu abantu amu bafumba ebintu bimaa ne bogattamu amazzi amabisi so tusobola okwewala ebyo ebintu okwewala okulya ali okwo okwa buli kaseera ka then n'emmere bwe tugifumba tugifumbe etuuke ku kigeri ekituufu nga bwona ogamba nti amazzi gajjira ku degrees 10 ne tugamba nti nno amazzi ogaa tegatuuse ku 10 gaba tegayidde tubala nti obuwa obuwuka obeera resistant below that temperature so neno emmere gifumbe gye tugirya nga mbisibisi ate abantu abafumba emmere weewala okukwata ku mmere eyidde bw'okwata ku mbisi oba otambuza buwuka bw'oba ofudde ku kukwata emmere embisi n'aba mu ngalo zikaze then oleka okukwate ku ki kweyidde oba okatinga the cycle of the spread of disease munywe amazzi amayonjo oba agali treated mwewale okumira amazzi nga mugenze mubidiba bino pools nga mugenze okuwuga mu nnyanja mwewale okumira ago amazzi mwewale n'okukwata mu bubi buno ng'obwa pusi nabagambye buli obulwadde bwe tuyita toxoplasmosis bukozingibwa buwuka obutambulira ku pusi pusi we getting infected obubi bwefulumya mutambuliramu ki obuwuka obuwa buparasites obukozinga obulwadde obwo so we getting in contact naaba engalo zo bulungi olabe ng'otukula oba ekisinga ekirala bw'oba ng'oli mukyala wa lubuto oba ng'olina omwana omuto gundi osobola osooka ogiggyawo ekiseera oba n'ofuna omuntu asobola ogirabirira outside your vicinity kisobola okubayambako okendeeza ku risk ey'okufuna obulwadde oba okufuna parasitic infections kwata omwana w'anaagifuna aba tagenda kukola ki tajja kugamba nti ne munaye kino kyekinnuma kati ate gwoba olina okutandika omuyiyiza n'okolaki then nabaala abantu abakozesa ice tubes zinengule ice tubes nnungi naye osanga omuntu nga baziguze olinatandika okunoona ice tubes bazisanze naye abantu ababa basinga amazzi ge bakozesa tigaba mafumbi obuwuka buno busobola okusurvivinga freezing point nti osanga kibulooko nga kikutte naddala bino ebintu bye batambuza ku mikolo okuteekamu ebintu binyogoge nti ebifo ebirimoti ebutali nnyo masanyalaze naki nti bu ice tubes obwo busangamu abaana babunuuna n'abantu abakulu bubeeramu obuwuka kati oli ajja anuuna bunuunyi ye alabanga ice naye ng'olwedde omubiri gwe okuteeka ku risiki y'amaanyi nnyonnyo n'akatono so engeri eyo tusobola okwewalamu nti bw'oba obulabye bambi bwesonyiwe bw'oba oyagala ice tube funa ewantu wali fridge teekayo amazzi go nga mafumbe osobola okukola butyubu bwokubwa ice bwona otandika okubununa oba owulira nti nnoki bw'oba oyagala ka then balala mu nsi ezikyakula omuli abaana twadvisinga abantu basule mu butimba bw'ensiri bw'oba tusobola kufuna butimba bwa nsiri bwa buli muntu then osobola okugula lwa obutimba bwe bateeka mu madirisa ne mulyango nti bw'oba oguddewo oluggi lubeera open naye wabeerawo ka screening obuwuka obumu tebusobola kuyitamu ng'ensiri kutuuka munda abantu bagamba bagula repellent lotions bazeesiga ku mubiri nga zitangira obuwuka okubaluma there are so many ways of preventing naye nga basically kitandikira ku personal hygiene ne environmental hygiene nti w'oba oli olongoosaawo naawe wenyini ne weerongoosa omubiri gwo neweerongoosa omubiri gwo bw'oba weerongooseza bulungi n'ebintu ebikuliraanye obirongooseza chances nyingi nti n'ogenda kukola ki obeera ku chance ntono ez'okufuna obulwadde buno obeera ne chances ntono ez'okufuna obulwadde buno so basically kyegembadde njagala okubagamba ku parasitic infections bw'owuliramu enkenyera yonna yonna ng'oba obubonero obwo bwe twogeddeko dduka ery'omusawo dduka mu ddwaliro osooke ofune ekigambo okuva ew'omukugu okeberebwe omala okukeberebwa omusawo akujjanjabe ng'ategedde ekikola kye
ekikuluma ngategedde ekikuluma bagambye programu eno ebeerawo every Monday ssaawa ssatu paka ssaawa nnya ebeerako abasawo ab'enjawulo tugera ku topics ez'enjawulo naye twakwata tukya ayagala kumalizayo infections nnyingi naye twalondamu okusinziira ku bibuuzo bye twafuna gw'oba okyalina kyoyagala okumanya ku infections osobola okusendinga text ku nnamba eri ku screen yo osobola okusendinga text n'otubuulira nti bannayi wano nabulamu bannyongeremu wano oba bongere ku eno infection endala efuuse ekizibu nange enjagala ogimanye oba ng'oyagala n'abala bagimanye then tujja kuba tujyogerako every Monday from 9 to 10 beerako likinga sharinga tusobole okulaba nga tuyamba abantu abannaffe abalina ebizibu bye bino abalala nga tosobola na kubyogerako kati ekirala kyenjagala okwogerako bagamba nti programu eno tugikola in conjunction with Raising Hope International Friends abagambye basangibwa kamwokya abayagala obasanga ku +256 756 84 3147 ne Beautiful Exchange Uganda badiringa mu ngoye z'abaana n'abakyala n'ebintu ebirala ebikwatagana ne online business nabo bali Uganda they're called Beautiful Exchange Uganda bali ku +256 77 85 43 002 ku enamba eyo omukulu oyo Jonathan omugamba nti nno nabiwulidde ku programu y'obulamu ajja kuba akubaako engeri gyakuyamba mu kyonna kyoyagala okukola ki okuyambamu naddala ku online program ey'okutwala ebintu n'okubijja mu nsi ez'enjawulo especially in from Turkey okay kati asukibeko wano ku bantu abatuli abadde batulaba abaliko waliwo ekibuuzo wano nkizze omusumba ng'abuuza why my tummy aches suddenly musumba why your tummy aches suddenly olubuto lutandika lutya biseera ki ng'omaze kulya nga tunaba kulya okeera bukeezi ne lukuluma ekibuuzo kino musumba nsaba okyongere okirambulule tufune engeri gyesobola okitandika kinnyonnyolamuko waiting for my question musawo Treasure Sesi agambye Treasure Sesi ekibuuzo ky'omunaye sinnakiraba kiki ekireeta heat mu lubuto during pregnancy waiting for answer and how to treat okay kiki ekireeta heat mu lubuto during pregnancy waiting for answer and how to treat mukyala gwe bayita Treasure Sesi bintu bingi ebisobola okuvaako ebbugumu eryo mu lubuto bingi nnyo naye nkusaba osigale ku pulogulaamu zaffe maaso awo wetudda ku family planning ne pregnancy wetugenda kukwata ku bintu ebyo byonna buli kibuuzo ekyo kyonna wakati kino ekibuuzo kiwanvu ate yesisa okukwatako wano mu paati emu naye njagala tukunyonnyolere wali kuba kigenda kujjayo mulamwa lwaki hiiti eyo ebeerawo okubeera esinga nnyo okubeerawo olw'ensonga eziri eri mu eri site dan eziri eno so ngenda kusaba mukwano ogumiikize ekibuuzo ekyo kiteese tugenda kyogerako niwe olwa tukyogedde kugujja kukijjukiza omusawo anaabira kuba bwenna tukolera wamu ise team of medical professionals abagenda okuyamba okulaba ng'obulamu bwe bukolaki bukyuka so Treasure Sesi ngenda kuddamu ekibuuzo ekyo nga tuuse ku paati eyo kuba tugenda gituukako wano mwe bali kuwerako omusumba juninamata Treasure Sesi bange mwe bali kulaba ekibuuzo kyekyo enda kikugamba enda kiddamu blokando juninamata Treasure Sesi samba morini juninamata yabuuza ibulokologo okukuba biri kaseera ebirogologo okukuba buli kaseera biva ku ki birinamata ebirogologo okukuba buli kaseera biva ku bintu bingi nnyonnyo biva ku bintu bingi nnyonnyo waliwo allergic reaction ng'olina kyotadde mu mubiri ng'omubiri tegukyagala sobola okuleetera ebirogologo tugeze tolya nnyama tunywa mata bw'ogateekamu omubiri gugezaako okureactinga n'ekyo ky'oba otaddeyo nga tegukola ki tegukwatagana nakyo kadeni waliwo n'eddagala erimu lye tukozesa
nga omubiri gwe era gutegukwatagana nalyo. Waliwo abantu abatakozesa sulfa, nga wamufuna oba eddagala lyonna erimu sulfa afuna kituyita allergic reaction, nafuna ebiroggolo gw'okusiyibwa, okuzimba, naye nga kintu kibi nnyo tino kisobola okuleetera omuntu okukola ki, ofuna complications. So bw'oba oyina ekizibu ekibyogologo, kyetaaga ogende mu ddwaliro ba identifying a cause. Kwa kasita cause ebeera identified, basobola okugamba n'okivaako. Kwa kiyinza okuba oluusi mu bintu by'okozesa buli kaseera nga kye kivaako okola ki, okufuna ekizibu ekyo eky'ebiroggologo. So kintu kyekyeka ng'ekyangu naye ate kirina ebizibu bisobola okuleeta kye tuyita complications ku mubiri gwo. Simanyi oba nkuze bulungi ekibuuzo kyo, naye nga allergic reaction omubiri gwa gugezaako okureactinga n'ekyo ekintu gwekitakwatagana nakyo. Liyinza okuba eddagala, kiyinza okuba ekyokunywa, kiyinza okubeera nga mbeera, nga olabana abantu abagenda mu nfuufu nga atandika okunyizaanyiza okukola ki, agenda okulaba nga nzimbe, ngombi tekukwatagana na kintu ekyo, ne kivaamu reaction eyo ey'omubiri. Ekirogo ekibuuzo ekirala wano kiri ku ki, mukulu lwanga weebale lwanga kubeerako mukama akw'omukisa. Kati ono abuuzizza, why is it that everything I eat is tasteless? Why is everything that I eat is tasteless? Awo nawo waliwo abuuza ekibuuzo ekyo. Tugenda kutandikira ku ekyo ekibuuzo ne admin wuyo atwegaseeko, lwaki buli kyalya ye tawuliramu test? Kakati ekyo kiba kigenzeola kwaka test buds ze ziri mu lulimi, olulimi lwe luliko test, tuzita test buds, zibeera mu lulimi, ze zirina okusensinga ki kyoba otaddeyo, kiwooma, kikaawa, kitungunona. Kyova olaba nti abantu abasinga bw'oteekayo ekintu olulimi lulina okusembera lusooke kwegamba luverifying, kiki kino kyenfunye, kya munnyo, kya sukaali. So obuzibu buyinza okubeera ku test buds, naye ng'ekibuuzo ekyo kiwanvu nakyo tugenda kikola ki, tujja kitunula mu bulambulukufu nga tutuuse mu sekita eyo bwe tunaaba tugituuseeko. Ekibuuzo kyo nakyo tukiterese, nsaba ogumiikirizeeko, naye nga tukenyinza okugamba obuzibu kisobola okubeera nga muli ku test buds oba gwandibadde nga obusimu, ndowooza mu Luganda bakiyita busimu, aha, obuyina okukebera ki ky'otaddeyo, nga bwe buyinamu obuzibuzibu, oluusi buyinza okubeera nga bwakyankalanamu olw'ensonga emu oba endala, oba just nga buyina bubeezi kizibu, nga buli inadequate kuganga tebusobola kukola nga bwe buyina kukola. So ekibuuzo ekyo tujja kukyongerezaako, naye nga akatuukenyeza okugamba nti nakyo kirina we kigwa, naye tunaba tutuuseo tujja kyuka. Kwakati zino ziba zonna topic namba, obulwadde tebubanga oli akubuuzizza ttiimu ya mpiira lwaki yakoze bweti. Producer yisebo nkirabye ekyo. Kati omulala ano Jack Bosa na Jacqueline weebale kubeerako n'abalala banaye, tweyanziza nnyo, tweyanziige, mwebale kubeerako, mwebalire ddala. N'omukulu Dani bambi gwasoose okubeerako naye mbadde sinaku mentioninga, omukulu Kenya Dani weebale kubeerako, weebale kutulaba, oyo n'ali Uganda. Mwebale kubeerako bambi. Ebuuzo musigale nga mubisindika, ebuuzo ebyo byemusindika lwaki tetubiddamu bulambulukufu, tizibeera topics nga nnamba, nga tezirina ezikireeta, nga sigenda kikuddamu bulungi okinnyonnyoke. Kwa nawe ate oluusi oba tompadde history y'ebintu ebimu, ebintu ebimu mbagambye nti mbulwadde bitera okufaananya signs and symptoms. Kadugo oyogera bwogezi nti mpulira kino, nga so sa tekuwulira ku history yo gwe ng'omuntu, n'oyogera bwogezi signs, oluusi kiyinza okuzibwala okuba zonna tukiyita differential diagnosis, oba ebintu by'ensuubira ebisobola okukola ki, okuba nga bivuddeko ensonga eyo. So oluusi kiba kyetaagako ne patient history, gwe nga gwe kiki wali obaddemu, ono abadde abuuza test okuba nti ali testless, wali obaddeko involved mu accident, wali ofunyeeko obulwadde bwonna obutaataaganya enkula yo ng'okula. So wabaawo ebintu bingi nnyo, nti waliwo ebintu ebimu bitufuna tubirabanga ebitakasa, naye kyovula bwe musawo akubuuza ebintu bingi ebikwatayo family history n'abikubuuza, tebiba byakwejalabyo, wabula abagezaako okuestablishinga cause y'ebintu ebimu, tebiba bikola ki, biba byetaaga okumanya root cause. Kyovulaba tubuuza ebibuuzo ebyo ebingi, kati gwe obuweeza ekibuuzo obubuuza bwoti oluusi mbasula kiddiramu awo kyonna mulundi gumu, naye kugamba nti nno
ongambye Google kubijja tigende okolebwa oti nedda oba kiki nekibireeta oluusi mba neetagana okumanya history oyina eddagala lyoliko oyina kyokozesa oyina ebintu byokozesa byobadde tokozesa kozesa emabegako oyina bwewalaze nga waliwo ebintu ebirala bibadde bitali woobeera so nengezaako okufuna history eyo nenjigata ne ku science zozoŋŋamba nembuilding ekintu kyensobola okutandikirako neugamba tukole test bwetyo oba tukole bwetuti oba weewala ekintu bwekiti okusinziira ku ki so banne mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mubadde ku puroguraamu eno tusiima nnyo mwebalire ddala mwekumye ku Big TV tulina puroguraamu nnyingi ez'enjawulo ezikyajja tomorrow tulinawo Overcomers Prayer Altar ku ssaawa ze zimu wadde ziyinza okukyukamukko katono naye nga gyeri temugisubwa puroguraamu endala nnyingi nnyo kulwokusatu tulinayo okwegayirako okubeera ku church tekubeera live ku Big TV tulinayo Friday Deliverance Service ebeerawo okuva ku ssaawa 2 kitundu biva ku 5 tuning in Big God Revival Saturday tulina Song on Point etandika 10 kitundu egwa 12 kitundu ebeerako abakyala babiri bafuuse ensonga naye gye yino ojja kugira bw'osaba akayimbako okole requests otumire osobola okuweerezaamu obubaka ebeerawo ku Saturday ssaawa 10 kitundu mpaka 12 kitundu then tuduka ku worship moment sawa 3 mpaka sawa 4 still ku Saturday and then Sunday tutandika ne Sunday service okuva ku macha Bible study by sawa 3 tuba tutandise ku church tubeerawo casting by sawa 5 kitundu tuba tutandise morning service sawa 6 tubeerako ne main service ku lutimbe ebeerako naye jangu twegateko obwoli mutake then sawa 9 kitundu mpaka 10 kitundu tubeerako byosoma obitegeera program ebeerako abakadde b'omu kifo kino nga bakunnyonnyola Bayibuli akawonvu n'akaga topics ez'enjawulo bw'oba olina byagala okuguka oba okutegeera mu Bayibuli osobola okubaweereza obubaka nabo babeerawo ku Sunday sawa 10 kitundu mpaka 12 kitundu then ne tusembayo ne program gye bayita Save This Generation oba taasa omulembe guno ebeerako omusumba ne Mami Melda yeebeerawo okuva ssaawa 10 mpaka ssaawa 12 bambi musigale nga mutulaba musigale nga mutugoberera mulaikinge mukomentinge musheyaringe bulira muno tegeeza omulala tubeetaaga nammwe mutwetaaga mukama abawa omukisa musule bulungi mweraba.
real, something that we all can feel. United as one, against it is the only way we all can win. So join forces, be a part of the worldwide age. We'll sing with such team, you heard me. Run to water with a lagun, lagun, eh. Come we fight this, a killing this is, eh. Use your brain, you know there can be risk. Cause your life can be missed if you're careless with it now. 20 man that took all and the man you got it. Trevor Kabul in the Kunga, Twitter, the whole life. Ulamu waka choka, no bufu se man. So so ulamu usana magazine, we need to pray that of us. We have love, we get some more. You never know this world could get out of control. Keep on searching and find some love. Find some love, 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 love. Mandy, my dear.